Nakuba negatta ku mukulu ono atandike n'amanya gatubuulire mukulembeze wa kika ki gwe yandiyagadde okumukiikirira mu Kawempe North constituency. Erinnya yenze Nkedi Malimbo kifuba kiwunya musaayi maanyi ga ssasi lightweight heavy duty nantawunyikamu ng'akatuli ka ttooyi. Era ku nsonga yennyini gy'oyogedde omubaka w'abantu ekisooka ekiteesaawo paalamenti kwe kukola amateeka. Tosobola kugenda mu paalamenti nga tolina idea knowledge about law. Kitegeeza wenjogera bwe nti oba okitegeera twagala omuntu asobola okubanga obwongo butegeera mangu kye bagamba so sono gwe bagenda okusooka okutwala egindi bamubuulire ekyokukola. Twagala omuntu nga ne waba omusimbye mu bantu bagamba ddala kituufu oyo mubaka so nga toyinza kumulaba nga mubaka ate n'omuyita kansala. Twagala okuba n'omubaka nga omulaba ali smart mu bwongo ng'ali smart ku mubiri ng'ate wa mazima. Bw'ogatta ebintu ebyo twagala omubaka asobola okuba nti asobola okuyimirirawo ku lw'abantu bonna. Kibe yanditandikiddeko myezi omukaaga gino omusanvu gyagenda okubakiikirira. Myezi musanvu mukaaga kitegeeza financial year number. Kyenkugamba nti ebintu byalina okusookerako okutandikirako kwe kulaba nga anoonya abantu bakiikirira okumanya ebizibu byabwe. Ebizibu byabwe omuntu asobola ebintu ebyo kisobola kugamba era tisimulala ye Elias Luyimbazi Nalukola kubanga yo wa NUP ate era mukimanyi bulungi mu batu batwogera NUP oba oyagala oba toyagala ekibiina ekirindiridde sekisa ekiri ku opposition ekirindiridde wali okukwata obuyinza. Debate y'olunaku olwaleero BBS gyetegese ogisuubiramu ki nga ababaka abo tubateeka ku ngisuubira nga ababaka bonna babatadde ku minzaani okubagamba basobola okuba nga bannyonnyola biki engeri kwegamba bateekawo motion bagende bagidebatingako mu luzungu oyo moderator abeere speaker tuwulire oluzungu lwe boogera tuwulire ideologically kubanga bayinza okuba abamu nga tebasobola kukkaanya na bigenda mu maaso. Tukimanyi bulungi ffe ng'abeenibuka n'akalulu ke tuyita protestive vote tutandika yagenda kuba spark ku nsonga gye tugendako kuba tuteekateeka okutwala obuyinza buno okulaba nga Nebukadduneeza nti wali omumanyi wali mu Bayibuli omukadde w'entebe. Muganda wange Joseph Seruwooza ne Afpowers mwannyinaza abali mu studio za BBS Terefayina akadde kano kennyini. Ebyo by'owulidde si bigambo bya BBS Terefayina oba abakulu abagiddukanya newankubadde ffe abagenze maaso n'okuba nti tuwayamu n'abantu abo wabula bigambo by'abantu sekinnoomu nga bw'obiwulidde. Njagala okutegeeza nti Kawempe North constituency egenda kulonda ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogujja era abantu mu kitundu kino ndowooza embeera yonna gye balimu yakwetegekera kulonda. Jjukira nti etteeka erifuga ebyokulonda mu Parliament li Parliamentary Elections Act ennyingo eyokusatu ewa akakiiko k'ebyokulonda ennaku 6 zokka okutegeka okuddamu okulonda singa kiraka agiwandiikira nti ekifo ekyo kibeera kikalu. Njagala kuddayo gye muli Afpowers ne muganda wange Joseph Seruwooza mwongereyo alabi BBS Terefayina nga twetegekera akabinkano k'okubaganya ebirowoozo muvaawo mpitewo 225 BBS Terefayina tusimbudde. Kale webale nnyo munaffe Dennis Nteke kututuusaako ndaba wooli waliwo ebibala hafi ono muleeterayo ku watermelon anaatera okusiibulukuka ndowooza abantu b'e Kawempe tubawulidde endowooza zaabwe bwe bazoogedde nasoose ne ntyamu nga mpulira independent ngamba abasajja bali batya mu nteekateeka naye tulaba munaffe Sebugwawo naye ali ku standby ali mu Kawempe side is era twogera n'abantu b'e Kawempe mu constituency y'emu.